Enkya ya leero abaka bakabondo ka NRM mu Palamenti bakedde maka gobwa Pulezidenti Entebbe gye bayitiddwa omukulembeze w'eggwanga. Ekimu ku bibateesezzaako mwe muli obuwumbi omukaaga obwaliwo abakozi ba gavumenti 42 olw'okuwangula omusango gw'amafuta. Bano nga Pulezidenti Museveni era ssente wa NRM tannabasisinkana asoose okwogeraganyamu ne Sipiika Rebecca Kadaga era ne bakkiriziganya ensonga eno Palamenti egiteeseeko. Nampala wa NRM nankabirwa mu kwogeraganyamu naffe akkiriza nga Pulezidenti Museveni bwe yawa abakungu ba gavumenti olukusa ku nsimbi z'akasiimo kano obuwumbi omukaaga era si gwe mulundi ogusoose. Yazze n'atugamba nti ekyo takirinaako problem era yawa akasiimo nga yeesiimidde. Kyoka ababaka babuuzizza Pulezidenti obanga ensimbi zino zaziwa mu mateeka era obanga abantu 42 bonna baali bazigwana. Bakimanyi bulungi nga bwe bali ababaka ba Palamenti nti obuyinza bumuweebwa ssemateeka wa Uganda. Naye ensonga zaabwe ziri kukulaba nti emitendera gigobererwa okusobola okuzibikira obusekese bwonna omuntu bw'ayinza okukozesa okufuna ensimbi z'atateekwa kufuna. Era Pulezidenti n'agamba ekyo takirinaako problem bonga bakola omulimu gwabwe ogwa oversight takirinaako problem. Oluvannyuma Pulezidenti Museveni abategeeza nga kati obuyinza bwe buli eri Palamenti wamu ne Sipiika okunoonyereza oba nga tewali mateeka gamenyebwa. Era Palamenti egenda kukiteesaako enkya. Tewali gwe bajja kuzibikira butayogera kubanga kiba kibi nnyo ng'omubaka eyajja okuteesa n'okwogera ate agaanibwa okwogera ekyo gavumenti tekikolangako. So era ne ku mulundi guno ababaka bagenda kuteesa ku kiteeso kino. Katulinde enkya Sipiika bw'agenda okubiza olukiiko luno kubanga kiri mu mikono gye ye nga Sipiika wa Palamenti ate era ye yali mu ntebe. Yes, Sipiika Kadaga alitutegeezezza kiddala ekiteeso ku nsonga eno kyakuleetebwa olunaku lw'enkya kipaganyizibweko ebirowoozo era n'aweera nti buli ssiga lya gavumenti lirina okuwa eddala ekitiibwa. Kati okusalawo eri abantu 42 abafuna ensimbi zino kusigaladde Palamenti era tekimanyiddwa obanga banaateekebwa akakiiko ak'enjawulo okwekenneenya ensonga eno.